era ababaka bafa ababiri honorable Alan Ssewanyana ne honorable Ssegirinya Muhammad ebbanga lye bamaze ekiga ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti ekomera likujjako lina rights ezimu ze likola ki ze lifiisa ate nga kiri ku record mukyala Ssewanyana yavaayo bwe twali mu makage n'alaja na lwatu eri ekitongole ekiramuzi ti ebitundu bye ebimu bikola ki ebitundu bye ebimu bibanja kati ababaka bano bagenda kozesa omukisa guno gwa Valentine era okubaako n'abantu baabwe tekikwewuunyisa okulaba nti awanisa akamuli n'omuntu we era kuba luno olunaku lwanjawulo nnyo si bwe kiri mwami gundi bwe kiri lunaku lwanjawulo nnyo era nsuubira nti olunaku olwaleero it's a blessing in this guys nti bagenda kubaako bonna ne famire zaabwe era abaana bwe banaazaala ku lunaku luno tubawere ddala omukisa nooza ande Simon ono yamanyi okutuuma amannya getwero tuumeeka wempe nooza waffe tumuweema mu mulinnya kisebo naye nga kye muba mumanya leero lunaku lwa Valentine